Komeza era kati ekyo kikomyawo completely, ekyo kikomye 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 kikomye. Mukama mulungi, Mukama wa kisa. Pazo batugoberera batulengera. Kakati erinnya lya Kyagulanyi eryo liwonye ekitiibwa omugye mu bintu byo ebyekijega byo ebyekisiru byo, otambula okole ki ogende. Kakati mbadde njagala okubagamba nti bwe tuba tugugulana n'abantu tuba tulwanirira emirimu gyaffe, naye tulale ng'omuntu. Nze saagala muntu anzikakkanya, era ekibadde kinkaya ne Manisuuli nga ŋŋenda okukimaliriza okukireka kuba kumulaga nti nsobola okwerwanako. Tonyoomera mwange, tontyoboolera mwange, toddangamu okuyita mu luggya lwange oba okusaalimbira mu kiryo kyange. Wano wange, lino dduuka lyange, eno property yange, wano nange wenteegera gwe mudaala gwange, nga naye bw'olina ogugwo wa omudaala gwange ekitiibwa. Ebeere enkola nammwe gye muwangaalira. Abantu balekenga kutyoboola mirimu gyammwe, abantu balemenga kubakkakkanya, otegeera, abantu balekenga kubayisanga mu maaso mu mirimu gyammwe. Bino tujja kubibagamba, abasinga muleme bitegeera, otegeera, abasinga muleme bitegeera. Naye nze ebisigadde byonna sirina buzibu. Abagoberedde olugendo lwa Lil Pazo obulungi, ndi nakyerandiza oba kyemeza, onfuna bulungi. Abantu be banzimbye zimbye mu mbeera gye banzimbyemu gye siyinza kutegeera, kubanga bwe twogera ku bayimbi abasinga oba oli awo sinze muyimbi akola ki asinga okuyimba. Bwe twogera ku bayimbi abalabika obulungi oba oli awo sinze muyimbi asinga okulabika obulungi. Tujja kudda ku kyaba babayita ba diehard. Tusimanyi tulina nze tulina ba diehard, abayimbi bangi balina ba diehard, naye nze sirinayo n'omu. Ne bwemba mu lutalo ndubaamu lubwomu, era wamma abaŋŋamba nti olutalo olulimu bwomu muli batuufu. Nze olutalo ndubaamu bwomu ku ssimu yange, olutalo ndubaamu na ssimu yange, otegedde, olutalo ndubaamu na ssimu yange. Era kirungi nnyo abantu abasinga bagenda ne baŋŋamba, naye ng'olutalo olulimu bwomu ndubaamu bwomu olw'ensonga sirina bannwanira, sirina bayimirira nange mu kweŋŋanga omuntu, mba bwogu. Kakati omuntu alwana embeera eyo ey'ejjinja okulikamulamu amazzi, omanyi omuntu okulwanagana n'ejjinja okulikamulamu amazzi oyo aba mulwanyi nnyo, gwe ate atalina bamulwanira. Kyovudde olaba nga ondaba nkaayana, no abasinga ne batuuka noga oba akasajja koogeraako, akasajja kaasama. Mba mu kulwanira kyange, mba mu kulwanira bizinensi yange, mba mu kulwanira amenvu gange. Leka kuva eri amenvu gange ojja ogalinnya erinnyemu, leka kuva eri ojja opamire epamire bizinensi yange olekewo omuswero ogende. Leka kuva eri ojja oyiwe omuddagala ku bizinensi yange, nange wendiira onnyonoone ontyoboole, abakuwagira bagende nga bakutenda nti mukama waffe oyo kafulu, olabye kyakoze, azze n'apamira apamira olujja lwa munne, mukama waffe tugende. So ekibadde kingugulanya n'omwami oyo yantyoboola, nange mu kuntyoboola ne nnyiiga ng'omuntu. So mu mbeera eyo bwetyo sijja na kukirwako nnyo engeri gye njagala okukikomya, ebyange naawe Manisuuli bikomye. Naye ekibadde kingugulanya naawe okutyoboola omulimu gwange n'okupamira apamira bizinensi yange n'okunfuula omujega bakama bange bandabe nga abatasaanidde, kubanga nnyinayo abampagira, nnyinayo abampagira, era ogenda kubalaba abampagira be baliwa. Abampagira leero enkya si Good Friday, ntandikira Mityana eyo, bannamityana gye bantimbye nasanyuka okubalaba, gye bali banninze mu butono bwange ne mu nfaanana yange, era bajja kubeerayo. Abampagira abo bajja kukwata obutebe bwabwe bajje mu kikaali. Abasinga wano bagenda ne bakola mbu opondoose, kubanga bino ebintu bye musindikamu entalo ezitaggwa mwe mubifunamu, ate munnaye baganda bo bonna Abamu abaleka kyakatebe bafumbirwa bannakate, gwe owangalira oba Kuwait. Ebintu bino ebyefujjo tebirimu muganda we. Kyova olaba oli agamba opondoose, olinagaa tusobola ebintu bino. Sigala nti tubijjamu nti tuli mu mupiira gwa kyalo, nti oba biba bitunyumira, nti ate tetuli basajja bakulu. Tuli basajja bakulu ekimala, tulina n'ebyokukola bingi, tulina n'obuvunaanyizibwa bungi, naye oba oli awo tolina buyinza butyoboola mulimu gwange. So mu mbeera bwetyo tekijja kukoma na ku ye yekka. Buli anaavaayo okutyoboola omulimu gwange, we waaba mbayinza ga twamulaba ng'agamba okutyoboola omulimu, naffe tumwogereko. Ndi wa ttima ate nsobola okukuzira ne sikuddamu. Ne sikuddamu. So tokikozesa nga advantage nti nja kuddamu. Namulabye ng'agamba nti buli akwata ku bizinensi ye, kakati genda omuvume, bamanyi okwebalira eyo ebibalo gye babeera, ajja kuddamu. So mu mbeera bwetyo toddangamu wamma kutyoboola mulimu gwange. Ewaffe eyandeeta mumanyi, yali muganda wange Muzamiru, omwana wa mmange omuto, ye yanzijja ewaffe mu Buddu n'andeeta mu kibuga. Bamuyita Muzamiru, yaddayo dda mu kyalo. Ye yandeeta mu kibuga, y'omu ku bantu bempa ebitiibwa ennyo. Ababadde mu lugendo lwange mbamanyi, bentambudde nabo okubeera wano wendi. Mu nsi nno tetunoonya bingi, ate era abaana b'abaavu bw'otunuulira gye wava ne wooli ku b'effamire y'ewammwe, bw'olaba nga Mukama takoze bubi, kuba ffenna tetugenda kubeera batabani baba, tetugenda kubeera nga bamulwana, tetugenda kubeera nga bawava munno, tetugenda kubeera nga ba Miss Kigundu. Naye bw'ofunayo k'ofunye akatono omatira naako nti obulamu weebuli, nti weebuli, nti akamotoka nakeegomba nga ku kyalo, nti ye weekali, nti abaana bange basoma. Byebyo mu nsi, mu nsi bye tunoonya byebyo, si bingi. Eyanzijja mu kyalo mumanyi, muganda wange bamuyita Muzamiru, ye yanteeka ku takisi nagirinnyira Sanje, bayitayo Kakuuto, Sanje gye nalinnyira takisi. Muganda wange nantikka nga atikka ennyaanya, nantuusiza e Luzira ku Portibero. Bwe natuuka awo ye yandeeta ku kibuga n'andaga ekibuga. Kaakati tolina buyinza bw'obanga tobadde mu lugendo lwange luno nga nwanagana n'edduniya kuvaayo okutyoboola byenkola. Omulimu gwange guleke. Oyinza okuba olina abakuwagira bangi, nze sirina n'omwampagira. Totyoboola mulimu gwange, tojja kundaba nga ntyoboola ogugwo, era tonjogerako katuuti, tonkozesa ng'ekizampo, tompeerako bunnabbi, tobaako kintu kyonna. Ndeka nkole ebintu byange nga bwe mbiraba mu mbeera gye mbikolamu. Sifaayo nze bwe mba nwana olutalo oba ndulimu bw'omu, kubanga ndulimu bw'omu. Yensonga lwaki tojja kulaba ng'osangayo abantu, simanyi ono Dayahadi wali Lipazo, togenda kusangayo abantu ng'osanga simanyi Vincent wali Lipazo, simanyi Sumaiya wali Lipazo, simanyi Nakate wali Lipazo, simanyi omujjonkezi wali Lipazo, tebaliiyo. Ndi bw'omu, ndi bw'omu, era bwe mba neerwanako neerwanako bw'omu. Abaligenda nga banneegattako balinneegattako mpola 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 mpola. So mukwano gwange omulungi, tuva ku kkubo limu, olugendo lwewaffe olutujjayo okutuuka mu kibuga muno mwe tuwangaalira, mwe twajja okupakasa, luwanvu. Ewaffe eyo Masaka tukulira mu famire enjavu ennyo ezirimu bakitaffe abawasa ennyo. So mu mbeera eyo bwetyo, mukwano gwange, awo sijja kufuuka ate kubeera ku ekyo, kusula ku ekyo, buli kintu kibaako ekkomo. Kakati mu mbeera eyo bwetyo nkwatiriddemu nawe, ebyange naawe bireke, ebyange bireke. Wabula bw'oliddamu okuntyoboola, era nja kujja wano okuba enduulu ey'omwaguka nti wololololololo, wuuna azzeewo, azzeemu awo nno nziremu nsituke buto. Waliwo abawagizi abo babayita bafaani, leero saagadde kubawa budde, tuli mu mmere ya mwoyo, abayisayisa mbye muyisaamu. So mu mbeera eyo bwetyo mutereere, njagala tutereeze buli kimu. Tugenda kutambulira wamu. Tekyetaaga kukyala musajja munno, olina kumuwa mu kitiibwa mu mirimu gye gyakola. Musajja munno olina kumutunuulira, ne bw'ataba musajja munno. Omanyi abasajja tulina enkola eyo, musajja munnange, musajja munnange. Aa, ne bw'obeera mukazi tokkirizibwa kutyoboola mulimu gwa munno. Ebisigadde bikole, naye omuntu wajja 1,000 bakasitooma be we bamulabira waawa ekitiibwa, kubanga buli lw'otyoboola bizinesi y'omuntu oba onyigiriza ne bakasitooma be. So nange wenkolera ku mudaala gwange oguwa ekitiibwa, era ekibadde kitukayanya butawa mudaala gwange kitiibwa. Omudaala gwange oguleke gutambule nga bwe gulina okutambula. Amenvu gange, erinnya lyange leka kulisiiga nfuufu, ogamba abantu ebyennyanja byange byentunda bivundu. Okitegedde? Ffenna tuli ku mwalo, twajja kuvuba. Empuuta etunda n'emukene naye alina abagula. Leka kamukene kange katambule. Oyinza okuba oli wa mpuuta, naye waliwo najja ku mwalo ng'ayagala kamukene. Leka gamba mbu ate oyo wa mukene talina bye yanona ku nnyanja, ffe abalina empuuta ffe tutunda ffeka. Leka empuuta yange naye mukene wange atambule, naawe tunda empuuta yo. So sittira muntu ku liiso atyoboola oba anafuye emirimu gyange mu byenkola. Nkayana era nnyomba, era mu mbeera eyo bwetyo ndekedde, naawe lekera. Ate gwe wali mulungi, walekera mangu, ndowooza baakuwa warning ne baga gwe wali mugezi kuba tewalwawo nnyo. Kakati nze engeri gye ndi omuvumuzi w'akamanyiro ne ŋŋamba baasi wano we njagalira ddala. Gwe tewalwamu nnyo era waluddukamu mangu, wabiddukamu mangu, oli musajja mugezi. So mu mbeera bwetyo njagala okukwebaza, webale kubirengererawo wala n'abaakuwa amagezi ne bagamba nno tojja kumusobola, ajja kuttunka naawe. So mu mbeera bwetyo awo ndekedde, era tolindaba, toliddamu nakundaba kati okuleka bw'oliddamu. Era bakama bange nja bagamba nti yazzeemu, awo tuddemu. So Mukama mulungi wa kisa. Mu mbeera eyo bwetyo nembeera nga nkugamba ekyo nkitadde, nga bwe nkitadde toliddamu kundaba, ekyo nkimaze. N'ababadde bakinyumirwa, ababadde bakyagala, yaye ekyo kati nkimaze completely. Nze bwe mba nnyingira ekintu abantu mbagamba nti nkiyingidde, era bwe mba nkifuluma abantu bagamba nti kati nkikomezza, era kati ekyo kikomyawo completely. Ekyo kikomye, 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 kikomye. Mukama mulungi, Mukama wa kisa. Pazo tugenda genda ku nsonga endala, naye ndowooza bakama bange King sinkulabye. Kakati waliwo ebintu Yasini Dadoni wasiza otya?